waliwo omwoyo Mukama gwandaga gwe mwoyo gw'okusuubizibwa n'otaweebwa. Buli muntu akusuubiza owunzika tolina kyofunye mu kusuubizibwako. Sajja ne bwakusuubiza okukolera bizinensi, ebizibu gye biva tomanyaayo nibyo mwataakinga. Buli akusuubiza okuwa ssente oba kapito, owunzika tolina kyofunye, ogwo omwaka ne guggwako. Kati oliko omwoyo gw'okusuubizibwa n'otaweebwa. Era omwoyo guno mugazi nnyo, tugulaba mu ango ez'enjawulo. Era liba ddogo nga ligamba nti na buli muntu yenna alikusuubiza aliwunzika takoledde kyakusuubiza. Ne bw'aba musajja akusiibuza zipu, mwasuze naye ku makya ne bukya ku makya n'asika zipu nedda mukundi nja kukolaba edda, nawunzika nga takwadde yadde olwaka. Omwoyo guno gw'okusuubizibwa n'otaweebwa gukuleetera okuba nti tegukukkiza na kubeera n'awantu, ne wobeera n'awantu. Era eddogo lino gazi nnyo lyalamirizibwa nga ligamba nti njagala na buli muntu yenna n'anaakasembezanga. Omuntu yenna gwe kanaatandanga n'akasembeza anaafuna ebizibu. Okimanyi nti ogwo omwoyo gukuleetera ekizibu ekyo nga ne wobeerewo omuntu ng'akusembeza, omuntu oyo atandika okufuna ebizibu. Era kankigattira wamu n'omwoyo ogwavuwaza abasajja. Oli mukazi naye oliko omwoyo ogwavuwaza abasajja. Omusajja ne bw'omusanga ne ssente ze, gwe kennyini otandika okiwulya mutima gwo n'ogamba okuva linafuna omusajja ono ebizibu byebizibu. Musajja namusanga alina emirembe gye, musajja namusanga alina ssente ze, lizirininge gye zitandise okuggwawo ku sipiidi. Kati ekyo ekizibu kiri ku ggwe omukazi. So omwoyo gwo gw'okusuubizibwa n'otaweebwa, omwoyo gw'okwavuwaza abasajja. Buli musajja gw'ofuna ng'alina ssente lazima zimuggwako. Nkubira ku namba z'essimu ezo eziri ku screen yo, njogereko naawe nkubuulire Mukama kye nabaŋŋambye bisobole okuggwawo. Ate weekumire ku ABS TV mu maka go togijjaako. Ojja kulaba ng'ebizibu ebisinga obungi mu maka gammwe bitandise okuvaawo. Mujja genda okulanga buli kizibu kyonna kitandise okusolovingibwa. Obulwadde obubadde bwe mulwalalwala nga temuva mu malwaliro buli kaseera, ojja kulanga nga bitandise okuggwawo. Amannya n'eddoboozi Omusumba Yiga Augustine abizzaayo Waneeka Bwala.